Abatuuze b'essaza ekisangibwa mu Kasanje Town Council w'ekiso bakkaanyiza n'abakampuni ebula n'okutunda ettaka eya Home Connect Properties Uganda Limited nga bano bazinga bugula nabo ng'abalumiza okubagoba kwe bajjayo ku kifuba n'okubawamu ssente entono. Abudu Tamali omu ku baali balumiza kampuni n'ategeezezza nga basizeewo bateese okulaba nga bakkaanya babateekedde ennongo etabakira kuba Home Connect tractor zaabwe zigenda maaso n'okusenda ettaka. Tamala agamini zikiziganya yatuukiddwa kukendulwa mu kutebenkeza kyalo oluvala okula okunoonyereza okumala ku byapubuliji bakayanya nti tubadde tulina omugozi obano ne Home Connect n'oluvannyuma lw'okuba nga tutudde ne tukkiriziganya etalo ze tubadde tulina ku ttaka olw'ekibanja kyaffe kye tubadde tukayanya nga Home Connect ekitwala twamaze ne tutuula ku mmeeza ne tukkiriziganya Home Connect n'etulekera ekifo kyaffe. Chao Sebakula kulira kampuni na simye au tuzo kuzula mazima ngane projekti nyizi bagenda okola okula kulanya kitundo mukasera kano Home Connect Properties Uganda Limited kukwe wade yo kusigala nga tukwata gana bulungi nyo na abantu bafabe bibanja ate mu nkola gane yo kuba nti ya baseru Uganda etali imu kusika muguwa kuna azi yao tuzi bulijoku ya misa ofisi ya bwe sigayo nga mwekwata Home Connect Properties Uganda Limited atamanyi ofisi za fejeziri yangu kumabirizi complex umariro ugo msambu amuku watu zibasimi hawa kampu nye ino mwekwati mwekwati nye Home Connect mweki vanja chika buli mwena buwe kdeo elaba tuze mwekwati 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 Home Connect yetu mwekwati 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 mbasaba bakwatagane na Home Connect batese bantu balamu batesa kwa nini tozo nazo wedo kutaka ere twachali na avunana Home Connect kutaka bade tino mtu tali bantu balamu kutaka lino lero alero yone bibaddewo biwedde era buli omwadde kutaka liye kolagane ne balandro dibafu ba Home Connect. Na nyini Home Connect chao simanja agami tomukolo baokozo kwetu ndiraba toze tukubeto ndera wawa wensu vizo neza kolewa ila noku teka wesule mpya yenkola gana wakati wafe na batuze wafe asia watuzo kubira beginiza mnyeba kutani hivu gira ila neye ya mkubali tida masinyelaze akulana ila tukirizganyiza na batuze tubenga tukulakula nye takali nonga tuteka mwengudo tuwale tida masanyaze ila nebachisanyo kidanyo. Okutwa ku mmotoka ye mayanja abatuuze bageza mu studio mu bbanga Membe Brian yakusakidde gulya nkulwakwede TV.